Lelo mu byafayo mu masunsule. Unako rabiri mwenya May omwako gwa 1996 re unako re byafayo olwakazigizigi mu Buganda. Luno re unako olujukirwanga yali Prime Minister wa Uganda Dr. Apollo Milton Obote re yasindika amagye mu lubiri lwa Sidward Mutesa e Mengo ne gamukuba. Sidward Mutesa yali kabaka wa Buganda ate era nga ye President wa Uganda yasooka nga Dr. Obote ye Prime Minister. Abaaliwo bajjukira ki? Waliwo abaaliwo era abakyaliwo. Abandi baatugendako naye ebyafaayo byasigalawo era bijjukirwa. Akatabanguko ak'ebyobufuzi akaaliwo mu May 1996 kaali tekannabaawo, kyokka ng'obubonero bwali butandise okulaga ng'Obote bw'yali amaliridde okulumba Kabaka Mutesa mu lubiri lwe e Mengo. Abaami n'abasajja ba Kabaka baali batandise okwetegekera olutalo olwo nga bakunga abalwanyi n'ebyokulwanyisa ebyali bisoboka okufunika. Obote yayagala okukwata olukiiko bonna banankani be ba UPC fetuli ba masaza kakati ne tugamba abalala baali batandise okugenda nga bagenda abawaayo ekyo jamiro naye nno okutuusa twabagamba nti ok oba mwagala okugenda mu UPC kaade ya KY mugizeeyo muloke mudde mu nsiike wesimbe ku UPC n'owa KY bw'onooyita ng'ojja eno nga tumanya nti oli wa UPC naye nga bakulondera ku kaadi eri omala kugizaayo. Kale nno baagenda okulaba twali ab'amasaza 20 naye nga tuli too strong okuba baka baffe. Kaakati nno abalala ne baagala okugenda tugamba baagendanga ne bafunayo ensako bali eri nesizimanya naye n'okutuusa twakiyogogera mu lukiiko nekuga nti abaagala okugenda mu gundi mu UPC bayinza singa bakomyawo kala ya KY ne bajja wano ntumanyira ddala nti oli wa UPC. Kale nno Obote bwe yalaba nga tu resistance gye tukoze y'amaanyi kye yakola kwe kuleeta ekiragiro ng'agamba nti ababaka b'olukiiko olukiiko lwonna olw'e Mengo lubeerenga lw'ababaka balonde butereevu ab'amasaza bavuemu kubanga tebajja ku lukundi. Ne tumugamba nti tolina buyinza kukiiko nsonga eyo era togezangako okukyogera. Kaakati okuva olwo entandikwa y'ebintu okugenda nga bigootaana we byali Obote okwagala okukozesa obuyinza bwe kitese nekijja munnaffe nakireeta Kaggwa ow'ekkooti nti kiba bwe kityo ti gavumenti alina buyinza wano ti mugyewo gavumenti yammu wano mugitwala awalala kubanga constitution tebawa buyinza kutulagira. Kakati okuva olwo Obote naye nanyiiga ne balaba engeri gy'analyamu obwa president n'okulaba engeri gy'ayinza okufuga Buganda n'okugiyisa wansi efuuka esole y'engatto ebyo nakatandika okubigira okubiyiya n'atusanga nga tuli bagumu tetuyinza kugamba nti tuddeeno tuddeeri. Kakati okuva olwo nakatandika okwagala okupulaninga agenda awambe Kabaka lwali ng'olunaku lw'omwezi nga 17 May omwaka ogwo gwa 1996 ne tutegeera Kabaka yali ajja okulabika e Mengo ne tubikyusaamu naye nno twali ku olwo twabamu anyway ng'olwo ebintu bituuse munyooge ne tumanya nti kati ekiseera ekijja waliwo akanyamberege n'olwekyo tuteekwa tweteeketeeke okwolekera obuzibu obwo. Leero mu byafaayo mu masunsule.